ate mbalete dekano. Check. Amen. Now it ever. Laba mwana abe ndi wafana nye, laba kabiri wikafana nye with curls as it dipped in hot water. Zila bikabulu njinyo. This is darling Uganda here. Na wikafune ula bikabulu njinyo. Onyume atino kusinga o. You know? Hey, darling Uganda has always catered for you. Nchala ye no omule mbiba nae. Abantu wakula wakula vila kumbiri. Ye mbili so zifana na zitia ula bikotia. Zino curls, you can only achieve them. Inga omazo kusiba braids. Mkati njogela na wasaru ni mwabasiba. Oba abantu gwe nasibe mbiri. Bweba marivizo kuzi braidinga bulungi nyo, ate bazikwata ne bazidipinga mu mazi agocha. Kati ekyo bw'oba okimaliriza kawozi neno bw'oto bw'ozifuna ne ziba nga zirabika bulungi nnyo. Kiri eri ggwe okukola zenkanawa n'ozistylinga mu ngeri efaanana etya. Bwe ntuwenza z'ozistyling olunaku olwaleero kana kabiri kafune bannange. Let me target mbere nga mukafuna osobola okulenga ne pages zaffe zonna eza Darling Uganda n'obanga buli kimu okiraba n'obuviri opya byonna bwe baleese ku market. Laba omwana bw'asazeewo okulabika olunaku olwaleero. Darling Uganda ebikoze. Fadi Yugi News, Fadi TV, Jimwasi, Yamutia, Morimutia, and Akubasa, was subscribing at home in Genekari. Video no Jim Pedeka like in the comment section where you are welcome to comment section. I also can go to following a budget of Fadi Yugi News. In the Bazamanaba and following a Munaba subscribing at Chama and Chimako and Akubasa, was subscribing at home in Genekari. Nabatanzi, I don't get Dokuanga, Harumia, Haruasa, Emmanuel. Been to Yakunida, been to Yakura, the Kabulunji Rasa, and Akuzno. Buli TVM mukyaza tavaako nga tayogedde ku Nabatanzi Lwasa yatamira Nabatanzi Nabatanzi Lwasa alabika yamwesonyiwa tayinza kumuddira ennaku zino Nabatanzi anyirira n'okusinga ebbanga erisema yoga kyobola Lwasa tamujja mu kamwa ke naye ngate information eraga nti Nabatanzi yafuna dde omusajja omulala era yamugulira n'emmotoka gy'avuga ekika kya Range Rover emmotoka ezo ensajja emmotoka ezo zakabi era ng'omusajja ono nti alabika alina mu magye. Ali mu magye yajimugulira emmotoka ekika kya Range Rover kakati awonno binagwirawa binakomawa bagita Fadi Yugi News mbe bazemu n'abanfollowinga subscribe atonyigende kale Lwasa Emmanuel Nabatanzi amulaga sebo ninda kukunyinda nda kunyirira nkulumye mpaka kuwulira bubi kakati awo bwe ne bonaakolote ne bonaakota sijja kudda wo Lwasa agezaako kubanga ayogera buli kimu ayogera buli kimu ayogera buli kimu ayogera buli kimu naye Nabatanzi yalaga nti siwakudda eri Lwasa jjukira ono ye brand ambassador wa kampuni ya Darling ekola obuviiri ndowooza omulengera obuviiri asibaalanga kampuni ya Darling ezimu ku zikampuni ez'amaanyi ezikola obuviiri mu ggwanga Uganda bwe otegeeza ebiviiri by'abakazi ebisinga braids naddala braids oyo bwatyo bwato weaves Darling yesinga okukola esinga okubanga efulumya obuviiri obwo Darlingi, bika bya wivu, wazi baita za manyangazi hot water, wazi manyangazi baita zi, une wigi, ndo wigi ndo za Darlingi na zezi kola, chichi dala wu, braidzi, ne wivu zi. Bingi Darlingi vyekula, bagambe Nabatanzi, ye brandi ambasada wawe mugwanga Uganda. Gwanga Uganda yona, ye brandi ambasada dozo mwere ngila. Akiza kubanga kurachi, advertisinga obuviri wawe ulika, akiza kubanga avulanga, akurachi, avutegeza abantu ku social media. Nabatanzi, omwako gwa bili ya abili mwena, abasinga bagamba wala Nabatanzi waze kulima. Omusajja ogenda kumutambuza kanaji naji. Lwasa maduga bula kumuyika. Alabo mukazi anyira. Yejjusa lwaki yamuleka n'agenda. Nabatanzi information etambulira ganti alina omusajja omulala. Yamugulira emmotoka ekika kya Range Rover. Range Rover omusajja oyo nti ali mu magye. Abasinga information gye batambuza bwetyo bakolaki bwekyo kuliraga. Lwasa agamba nti Nabatanzi bwe yali aveewo yakolaki yamubba ebintu. Enga da kitufu Nabatanzi ya mupa ebintu banga Lwasa agamba Nabatanzi ya mupa isingu ezetandika obotiki ya Tanzi collection. Ya Tanzi collection. Ndi ya kola chi tia ziba uwe. Ezetandika o Tanzi collection. Ezetandika obotiki ya Nabatanzi. Esangi we imagine this world opposite ni bala kisova.
machindi isangibwa machindi boutique ya Nabatanzi osokulira nyako ajita tanzi collection isangibwa machindi roza opposite ne machindi barracks abali e machindi akumpi ne barracks boutique ya Nabatanzi beside zawa boutique ya tabo nye boutique ya amani boutique ya Kabirwasa ya gama tina Nabatanzi akasita kajitandika boutique yo ntia kamubako nga novo kuvewe Lwasa nako zino buli bamukyaza ku TV gosenga nagasinga agenja otava nga tayogedde ku Nabatanzi onesonga nti amaddu gamutta alaba omukazi anyirira okufaako obufi okusinga ati n'oli gwasoka okumumitinga kwegamba noonya byonna byonna byayinza okulabinza kubanga bikola ki bitera okubanga addamu okubanga Nabatanzi amwanukula nippe alisa omunyisa Nabatanzi tamwanukula namwanukula wadde n'akamu wadde Ya kanya kula chi, akanya kwe kulila vivye. Mwebale nyo kubanga mungu followinga, abasa busikwaibinga chama nche mwako. Nabatanzi yafuna domla, ya mungu ya Range Rover, ilanga wa Amagye. Mwako kwa bidi ya bidi mwe vili, moto kandu za uyajifuni ya moto kei chikacha Range Rover, mwako kwa bidi ya bidi mwe vili. Ilanga maude gata ambula kwa mkutu, kwa Opera News, nga chila ganti, wa Amagye ya jimu gulida. Era abasinga oluwe yabakuba n'akafaananyi nga bakola ki nga bali ku petrol station nga banywa amafuta nga Nabatanzi ali muno wa Amagye mu motoka ekika kya Range Rover ebiseero nga bapepe ya nyongera olusatira okumutwala ne ku mulimu wali wakola ku BBS Telefayina nga abasinga bakola ki basinziza kubanga batambuzisa amawulire gano ku social media mwaka gwa 2022 nga gugwako emmotoka ekika kya Range Rover bwe bagimuwera oyo eyagimuwa Mwivajimuwera, Lwasa yafuka vikade, Lwasa Emmanuel Yasu yafuka vikade, tacha inaka space, tacha ina space yona mvulambu wa Nabatanzi, nenga Lwasa, baba henda kuzunabulika sela, chimubi vili, Nabatanzi, vanangi, audi ya musajia watu wa maduga mumalao, Eta ina chakola, hivi aita, tayinza kubiza mavega, anti akoleka rewind, anti tiruindi, anti avize mavega, akolechi azewe biviari wope, tayinza, biagwa, Nabatanzi yafuna domo saji omulambe.